Etano mukaaga nga saamufuddeko. Nenze mugenda kunsuula eddalo. Nze akola nengenda nenkola nendeeta ekyokulya. Nenkusaba busabi kantu katono nnyo owe ku mwana oyo ekyokulya. Nakyo ne kigamba. Kati gufuuse musango kubanga sikola sigwe waŋŋaana. Kati ate musango. Gufuuse musango ngende nnoonye omulimu nkole. Kati ebyo byonna obutabiddamu. Lwaki tomwa ku kyayi? Naanywaga gwe bw'onywa naye muntu nga gwe. Tamanyi fulasika gye ziri. Oba ze naamufuka ne mumugaana. Kale bitubireke. Wafumbye ku mmere mukwano. Saafumbye. Tokoze ki? Saafumbye n'adde saagala. Saakwadde sente ofumba emmere. Bulijjo tozimpa nfumbe ne sifumba. Sooka olindeko. Buzibu ki bwe wafunye kati? Tetulya emmere wano kwegamba tugasula njala. Tugasulira migaati egyo gy'olimu. Baaba. Bino byonna nakandeko yabireese. Ate yabireese kikino kya n'omwana ayonka gw'oli mu kulya tewafumbye ffe tuli eki. Wano bulijjo tofaayo nayo oba nfumbye ng'omwami we agenda kukoma waali. Naye ofaayo oba nfumbye nakanja kaalidde. Wano gwe kennyini bulijjo mpa sente n'oŋŋamba bw'oba tolina maanyi gafumba bireke funa ky'olya. Kati saawa zino nnyiigira olw'okuba saafumbye olw'okuba bebi wo saafumbye n'alya ndi mukozi. Kyogere nti ndi mukozi wano ompa omusaala ekyo kiggwe. Martha nkwata bulungi. Nze sinagwako nti oli mukozi. Toli mukozi wange. Toli mukozi wange ate tetuyomba. Kale kintu kitono nnyo. Nanti bwangambye nkola bwakulya migaati kanjirye ate ginaavundira wa.